mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Nze Segawa Murishid. Yona gye musinziira okuba nga mugoberera mbaagala nnyo. Kati nga tutandikiddeko ew'omwami Amisi Musa. Ono nno mutuuze mu district ye Kasese ku kyalo Bwera. Zali naku z'omwezi nga 16 omwezi ogw'omusanvu. Yali avuga emmotoka kika kya Wish UBG 517L. Enono yali agikulugusa ng'agijja Sembabule ng'ayita ku luguudo oludda eggomba. Ng'ava Sembabule ng'adda eggomba. Bwatyo yasobola okubanga atomera abaana 8. Bano bali bava ku ssomero erya Saint Gongaza oba Gonzaga Catholic. Gye bali bafa nga bava kusoma, bwatyo n'agenda maaso n'okubanga abasaabala. Abaana 8, 5 baafiirawo ku spot, ate 3 ne basobola okubanga babukawo n'ebisago eby'amaanyi. Kati waneeno oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu omukyala Jacqueline Baka, ono yayongedde okwemulugunya. Ne bagamba nti nno ono eyatomera abaana abasoba 8 kyababuuseeko ng'omulamuzi Morris Obulu amusalidde emyaka 4. Yamusalidde emyaka 4 n'agamba nti asibwe emyaka 4. Naye nga baaliwo bagamba nti ensobi yavako n'enyini Musa, nti Musa yali avuga ndiima era bw'atyo emmotoka yamulemerera okukkakkana nga alumbye abaana gye bali batambulira bw'atyo n'abatomera. Kati omu ku bazadde b'abaana banene amanyikiddwa nga Damian Kateregga, ono yeemulugunya agamba nti baagala bwenkanya. Toyinza kugamba nti omuntu yatomera abaana 5 ne bafiirawo ate 3 ne bagendera ku bisago eby'amaanyi nti mumusalidde emyaka 4. Yagenze maaso n'okubanga yeemulugunya ng'agamba si kya bwenkanya, baali badde bamuwa ekibonerezo ekikakali ekisinga ku ekyo, kubanga omuntu obanga ensobi yiyo ovugisiza kimama wali ovuga ndiima, kitegeeza nti olina okuba ekyokulabirako eri abantu abalala. Nonno abantu abasinga obungi omuntu bw'atomera kati ng'aba abaana, abatuuze babanga be bali okumpi basobola okukola omugu justice ne bamukuba okakkananga bamwokyezza nemboroka ye ne bajyokya. Naye ndowooza ono apoliisi asobola okubanga etuukawo mangu mbudde ne basobola okubanga bamutaasa, ate era nga bwekityo bwe kirina okubeera tubale tulina okuwagira obumenyi bw'amateeka. Kati naye bo bagamba nedda emyaka 4 mitono omuntu yatomera abantu 8 abaana 5 ne bafiirawo, gwe bw'ogamba nti nno nti bamusalidde emyaka 4 teshiba feya. Bwe batyo bagenze maaso n'okubanga beemulugunya, balagira ddala obutali bumativu eri kkooti olw'ekyo kyeyagenze maaso n'okubanga esalawo. Kale ebyo katubireke mu kkooti bwebanga bwetyo bwe yasazeewo n'okubanga ennaku yasinzidde, kubanga ono yasimbiddwa amaaso g'omulamuzi. Yasobodde okubanga akkiriza omusango guno n'agamba nti kituufu nagukola naye nsaba kisonyiwo. Naye ndowooza omulamuzi kwe kulaba ng'ono yeemenye mutima n'akkiriza nti ensobi yiye kwe kugenda maaso n'okubanga bamukendereza ku kibonerezo. Kale kitalo nnyo ekyaba abaana abaafa mu mwezi ogw'omusanvu ng'ennaku z'omwezi 16. Tugenzeke Wakiso ku kitundu awo ekya Kikookiro. Kikookiro eno yewali omwami Wakayima Nsereko. Wakayima Nsereko ye mubaka wa paramenti akiikirira abantu beye Nansada. Kati ono ayina enkaayana ku ttaka n'abooluganda era ng'agamba nti bano bamusindiikiriza bamulemesezza okubanga akola olukomera olwawula essomero lye kossa n'amaka ge ku ttaka ly'abali. So nga bali nabo beemulugunya bagamba nti ono teri n'omu yamuwalukusa, teri n'omu yamuwa buyinza kubanga yeddiza ettaka eryo ebyabikola nga ye. Kati bano baana b'omugenzi Dickson Kiwalabye
Kiwalabye abwe yava mu bulamu bw'ensi ebintu n'abirekera abaana be era n'alekawo n'omusika. Kati waneno abamu ku bakulembeze okuli RDC w'ennansa namanyikiddwa nga Ali Nsubuga agamba nti kisaanidde omukulembeze omulamba okudda mu mawulire nga bakaayana n'ab'enganda. N'agamba nti nno bano bateekeddwa akutuula ng'abafamire ne basobola okuba nga bakkaanya balabe ki kye banaatuukako. Naye okudda mu mawulire nga beemulugunya agamba nti kino eno si kya buntu era yagamba nti si ye solution eya buli kimu ekigenda maaso mu kiseera kino eno. Agamba nti Nsereko wa Kayima mutuule mukkaanye. Mukkaanye ekyo tekijja kugonjoola nsonga zammwe. Kale bwe bibanga n'abo abalina ku ssente bakyakaanira ettaka lya famire, kati saasira munnange bano abali eno nga tebalina n'ekimu kibabalekera okuleka kayiika kamu ate nga kali mu kyalo. Ensi bw'etyo bw'eri, naye nga mujjukire teri muntu alifa ne bamuziika n'ettaka lye. Era ojja kwekanganga ojja kufa ate bakujje w'obadde okaayanira bakutwalire ddala eyo mufuuti mukaaga ku nnya wansi ejjo bere ennyumba ye ey'olubeerera. Kale ebintu byonna byonna bigenda nakukkaanya, mukkaanye ez'ensonga ate zireme kugenda wala. Nze Ssegawa Murishidi.